twagatereze ebintu bino abantu bano abasindikibwa bamayembe gabenga gagwawo kubenga mutereera. Abatuuze b'e Matugga Ssindo okumenya amasabo ga Ssaalongo Musoga kidiridde okutuuza olukiiko lw'ekyalo olukulembeddwamu akulira abasamize ku disitulikiti ewakiso Ssewaya Kiwanuka okutema empenda ku ngeri gye bayinza okuyambamu bannaabwe abagamba nti Musoga alina ebyokola ebibatulugunya nga biriko n'omwana ow'emyaka 10 gwe byalemerako. Embe gajjira ku mwana nga gagamba ewanna mwandu kaatano Ssaalongo yagasindika awakaawo. Mayembe gajja w'omwami Mulangira olwaleero gakomya omulundi gwa kuna naye nga ogagamba gavwana alongo mukaatano era bagatumye sente n'ekirala Mulangira agaana ogula emmwanyi zaabwe mbu. Omusamize Ssewa yakkiriza amasabo okumenyebwa olw'ensonga nti gazimbibwa mu malaalo n'agamba nti kuno kuba kulinnyirira ddembe ly'abafu. Ssaalongo Musoga atalabiseeko era ng'ekifo we yazimba amasabo kyamupangisibwa Nalule aganya okubaako kyayogera. Ku malaalo ga kitaawe wa Nalule wasangiddwawo akasiisira akazimbwako nga musangiddwamu ebyawonga ebiwerako. Ssewa yavumiridde ekikolwa kino bw'atyo n'awera okumenya amasabo gonna aganaasangibwa nga tegatuukana na mutindo. Nuddira abafu b'abantu ab'otamanyi n'obazimbako essabo. Kuga buli gwawambira ekifo kye ng'agenda amulumya mu ngeri bwetu n'amuggyako eki olugoyerwe n'agezaako okwagala omubonyaabonya. Aida Nakazi yakusakidde eggulire lino Club Kedde TV.